Bibino byengedde. Kati ffe tugenda kulya ki? Tugenda kulya ki? Era kiki kye batulowooleza kati? Omukadde aliwa? Bannange tusaba buyambi. Tetulina gye tulaga maama mu nsi yaffe, tulage waffe. Tusaba buyambi, tusaba buyambi maama, mutuyambe bannange, naye tufudde ffe. Kati ffe tuddire ebibanja tubawe buwi, tubawe buwi, batwale byabwereere bannange. Nosinzittuka gwe omulwadde, n'ogenda ng'osinzittuka. Bw'oba ng'oli mutuufu, lwaki okola bino? Oba oli mutuufu, lwaki okola bino? Lwaki ojja ng'osimba obuti mu bibanja byaffe? Ekibanja omala kutegeregana nanyi kibanja n'okikwatako, gwe lwaki oyagala okikozesa n'otandika n'okukitemamu wakati weetundireko nga bw'oyagala? Bwe nefe tubyeyagaliddemu, tuli wano tubonaabona bubonyibonyi. Kasente ka kinaku, tolina sente ne bakuuba ne bakuuba nga ate tebakuyambye. Tulabye, tulabye maama. Mami, mwagenzewo ku poliisi era babagambye eki? Twagenze ku poliisi nendeetawo ebifaananyi. Kati sitatimenti eddako simanyi kyegenda kugamba. Twaleesewo ebifaananyi, nakuba ebintu bino byonna n'agenda. Poliisi ebayambye? Kakati ate omuntu bw'agenda nga bakwokedde ebintu, omuntu okwokera ebintu bino kubanga kukutta, poliisi yenyini tezze kulaba, ereesewo ebifaananyi nakuba. Kati nakati simanyi kiriyo bannange, oba bananyamba oba tebanyambe, simanyi, simanyi bannange, simanyi, simanyi. Batugobaganya bugobaganya, tetumanyi gye tugenda kulaga bannange. Tubonaabona, tuli munaku, tubonaabona. Emmere yaffe yonna bagifuuyidde, ebijanjalo byange byonna babifuuyidde. Kati tugenda ffe kulya ki? Tugenda kulya ki mu nsi muno? Ddala ddala okutuleka enjala enjereere n'otufuuyira ebintu byaffe. Owuliranga, owuliranga ofa. Nabagoba, nabagoba, jangu otuyambe, naye tufa, tufa bannange. Nabagoba, jangu otuyambe, gwogola ku byamataka, jangu otuyambe, tufa, tufiira ddala bannange. Tuli mu nnaku etagambika. Emmere ye yonna ne bagitumira, tebalina ke batulekedde wano n'akamu, tebalina ke balese wano n'akamu. Mbu kubanga tukuula obuti mu bibanja byaffe, bajja ne bakuba muno obuti mu bibanja byaffe, naffe ne tubukuula n'empaanyi. Ate nga gavumenti ekugamba nti senga oluwanyi luba lukula oba okkiriziganyiza naani? Nenannyini ttaka. Ate ffe nga tetukkirizangako nannannyini ttaka kuteekamu mpaanyi. Bakuule basaalimba nejjo, beetemera eyo emisaasalo zaabwe nga bwe baagala ku kibanja kyange ne beegabanyako nga bazze eri, nga bazze eri ku kiri kye bakkiriziganya nabo okugula. Ne mbagamba mubaleke, ffe tuli bonaabona, tubonaabona ffe. Kasooli ku lusaasalo bamukuula, baleeta guleeda n'esenda ekibanja kyange kyonna n'ebijanjalo eri yonna yonna n'ebisenda. Tetulina kyakukola. Akati kwe kujja okukola kinagamba, oba ompaabira mpaabira, oba ompaabira mpaabira, agenda ku puliisi ompaabire. Kasooli era ali wali, abaerosi bamukuula ne mulaga erosi baaliwo nga bazze okugabanya abali ebibanja, ne bagamba oyo omuvubuka tujja mugambako ayina effujjo. Era jjo bwe namuleeta wano ku bintu byange, erosi yaŋŋamba kimu: oyo Tomu tujja mugoba muki, tujja mugoba mu nkiiko zaffe, aleme kudda mu nkiiko zaffe. Nze saagala kunyonoonera ddembe. Kale ekitegeeza bamumanyi nti wafujjo. Erosi eri mabega w'ekintu kino. Erabika eri mabega wakyo. Kakati lwaki basala ensasalo nga erosi taliiwo? Erosi yalina okulaba nti ono w'ekibanja ayita wano, ono ayita wano. Naye bano abagula ettaka bo beekolera byabwe, batemanga bwe baagala, tebagambwako, tebagambwako. Nkuba omulanga, nkuba omulanga ewanna abakooba bajje batuyambe bannange, tufa, baagala kututta. We bayokedde ebintu bino byonna, emmere eteyina musango, eteyogera, ejja kuvaamu ennaku obunaku, eveemu mu ttaka, eveemu. Naye kaakati fe obulamu bwaffe buliriddawa? Obulamu buli mu matigga bannange, batuyambe, batuyambe. Batuyambe, tufa tufiirira ebibanja byabakitaffe. Ate nga oyo omusajja musaaliza twamugamba tukkiriza, naye twagala ekibanja ekyapa ekituufu. Ebyapa byatuwa byabali abagula, abasooka okugula be baguza byalimu byakyalimu. Twagala ekibanja ekituufu, ekyapa ekituufu, tulyoke tuule ku mmeeza emu tutegeregane. Kati omwezi mulamba ne wiiki 2 tetubalabako. Mu kifo ky'okuleeta ebibanja baleese kufuuyira mmere yange. Kuno mumazeeko bbanga ki, jjajja? Tumazeeko emyaka 80, kubanga nze nina emyaka 80, ate taata wange yagula mu 1942, nanzaala 1944. Awo bw'obalaze emyaka emeka gye mmaze wano bwenkaddiyidde, naye tetulina kye tugenda kulaga. Sijja kuva wano. Tusula bubi, tusula bubi bannange, tusula bubi, tusula ku bunkenke. Naye batuyambe bannange aba waggulu, eno wansi tetulina kye tufunye, tetufunyeeyo buyambi n'akamu. Oh. Tulabye ensi yaffe bannange obutakyeyagaliramu. Gabana kwajja, mutuula ku mmeeza ne muteesa ne mugabana, naye ffe tubawe buwi. Ogenda okuyita eno okwambuka nga bali omwo balambuza bantu, bali omwo balambuza bantu. N'emiti wali bye baatema mu kibanja ekyaffe baali babiragiridde bali. Yali ddungu, najja n'atusalako ye nga bw'ayagala, nga tamaze natugamba, era tetwamulaba nako. Ye yasalanga kiro, ate ne basiba ne baba wange ne babatwala ewakiso. Kati babatwalanga ewakiso, ye nga ajja asala nga ye bw'ayagala. Kaakati bw'amala okusala n'aguza simanyi babutomeze. Butomeze tetumumanyi, tetumulabanga nako, tetumumanyi na mufeesi bw'afaanana. Kati ne tugenda ntituwoza ewakiso ne butomeze. Kati butomeze n'ateekawo omwami bamuyita Kamulegeya, ne tuwoza ne Kamulegeya, ne tuwoza ne Kamulegeya ewakiso, omusango ne tugusinga, ne tusirika, ne basirika okumala ebbanga, emyaka ne giyitawo. Kati twagenda okulaba ng'ate bano basitudde bo ne bajja. Kati ne bajja wa LC Katusabe. Kati bajja wa Katusabe ne bamala emyaka 2 mbu nga bajja we bamwewuubako, bamwewuubako. Kyokka Katusabe tajja tugamba nti oba munnange ab'ettaka babigudde. Kati bwe bajja abo twagenda okulaba ng'era basitudde nga bajja. Kati bwe bajja ne bajja nga bagamba twagala ttaka lyaffe. Bwe bajja okugamba nti twagala ttaka lyaffe, ne tugamba bannange omusango twagusinga, nga bagamba nedda twagala ttaka lyaffe. Kaakati bwe twajja nga tugenda ku LC ewa Katusabe, bwe twagenda ewa Katusabe nga baba bagamba owerugala nga bagamba muleete ekyapa, okuleeta busikeeki, ndowooza busikeeki nga busoma bitomeze, nga tubagamba nti ate oba butomeze yabawa ettaka kati liri mu mannya gammwe, ekyapa kyammwe ekituufu kiruwa? Tukyagala, tokyagala nga kiri ku mmeeza tukkaanye. Kati bwe bagamba twagala ekyapa kyammwe nga kiri ku mmeeza tukkaanye, baasirika ne basirika, naffe ne tusirika ne tugamba kale katulinde ekijja. Kati bwe tulinze ekijja batulage ekyapa ekituufu ekiri mu mannya gaabwe, tulyoke naffe tuteese tugabane. Bazze kukola ki? Kufuuyira mmere yaffe. Bebaani amannya gaabwe? Alumiriza nti bano baagula ettaka. Amannya gaabwe omwami tetumumanyi. Oyo agamba nti nno ekyapa kyava mba butomeze ne kidda mu ye. Ejja kitegeeza mwe muli bakibanja. Tuli bakibanja, naye ow'ekibanja alina okuteeseganya n'ow'ettaka nembeera nga mutudde ku mmeeza emu, oba mwegula oba mugabana oba kuwa busuulu. Kitegeeza abatigomya temumumanyi? Atugomya tu aba bo ekyapa kikyasoma butomeze, tekivanga mu butomeze kuddamu ono akyagala okukitwala. Bwe kiri awo bwe kityo. Bwe kiba kituuse kuba neyiba newaffe kikola ki kijja kuba ffenna tuli ku ttaka lyerimu. Ettaka lino livudde mabega nga lijja litubonyaabonya, naye ekyokuteesa ffe twali tetuganye ng'ab'okukitundu, kuba tumanyi nti buli muntu yenna yeetaaga okubeera n'ekyapa ekiki ekikye. Naye abantu bano basooka ne bajja n'effujjo ne bagamba nti kati okuwangula abantu bano katubakube mu kkooti, ne babakuba mu kkooti ne benjeeza abantu ne bonoona essente empitirivu nnyo mu kkooti paka omusango lwe gwakola ki omulamuzi lwe yagamba nti ki abantu balina ebibanja, n'akakasa nti abantu balina ebibanja kuki ku ttaka lino. Kati twali tuli awo mu gw'omusanvu, chairman ng'ajja ng'agamba batuuze, chairman Katusabe Grace. Ng'agamba abatuuze nti abasajja ab'ettaka bazze baagala okwerula empenda ku ttaka lyabwe, ng'abantu bamugamba chairman tetwandiganye, naye bwe baba nga babadde bajja bakutuukira nga bogaa nti bazze bakutuukira, lwaki tewajja ng'abatuuze bo b'olumirirwa n'obagaba bannaaye ensonga y'ettaka eri bwetu ne bweti ebaguse. Kwolwo yajja yeekapise gambuutusi n'empale ze ye nga yategeera dda nti olunaku bwe luti ye yalusalirawo n'abatuuze nti balina okwerula empenda. Abatuuze ne bagamba nedda, tojja tugwako bwe tutyo, katubawe olunaku olulala mukole ki, mukomewo twerule empenda. Ne bakomawo ne beerula empenda zaabwe bulungi nnyo ne balaga ettaka lyabwe nga bwe likola ki, nga bwe liyita. Abatuuze ne bagamba kale bwe liba bwe lityo tujja kutuula ku mmeeza tukole ki, tuteese. Kati waliwo famire emu eri wakati, kuba amataka ge baali bawawaabira okuli amataka ago ga mirundi esatu, erya Mukyana Kyazze, erya Mwami Abdala Majwala n'erya Bizimbe. Kati lino erya wakati bo ne bafootoka ne bagonda ne babafootola ne bakkiriziganya nabo, kuba buli mwana yali yagabana omugabo gwa kitaawe 5 ku 100. Kati ow'ettaka ng'abagamba nti 5 ku 100 ŋŋenda tugenda gigabana, nkuweeko 5 nange ntwale 5. Kati kyesimanyi nti oba ekibanja 5 ku 5 erina ekyapa, kubanze ndaba bw'aba mpadde 5 ku 5 aba mpadde tuba tugabanye ekibanja 5 ku 5 terina kyapa. Awo we mbuuliza nti ekibanja bakigabana n'owe nannyini ttaka oba bagabana ttaka ng'agenda kukuwa kyapa. Kati bo bwe baamala okukkiriziganya naye ng'ate abagamba nti 5 ku 5 eyo gye nkuwadde ngenda kukuwa miliyoni 5 zokka zokka zokka. Kati bo bakkiriza nga famire, sijja biyingirira nnyo okuggyako kye nawulidde mu famire, ate LC ng'ebagamba nti ku miliyoni 5 ze mwakkiriza ate mulina okulekayo 2 ku LC. Kati tubadde tukyali ku ebyo tulinda okuteesa n'abasajja bano, kuba ffe akakwakkulizo ke twabateekako bamukyana Kyazze n'ekibanja ekyaffe, twabagamba nti ffe tetuganye, naffe twagala okukkiriziganya, naye muleete ekyapa ekituufu ekiraga, kuba bagamba lwa butomiizi yamuguza oyo omusirikale. Kati omusirikale tumugamba leeta ebikwogerako ebituufu nti ddala gwe nannyini ttaka n'endagaano kwe mwakolera, ffe tukakase tutuule ku mmeeza tukkiriziganye, tukugambe nti ffe tugenda kwegula oba tugabane. Tubadde tukyali awo tutunuulira ebyo, bwe bamazeewo kiri ekya neiba wa Mukyana Kyazze, ndowooza amaddu ne gabakwata ne bagaana kino tulina okukozesa ekifuba kulaba nga tukikwata. Twagenze okukeera ku nkya ng'emmere y'omukyala bagifuuyidde yonna yonna yonna. Kyekino kye tuliko kati, tuli beeraliikirivu nti kiri wano enkya kiri waffe. Kati ne mbuuza nti ddala ab'amateeka bagenda tuyamba batya nga neero si etukulembera nayo yennyini nnyini nnyini nga tennatuukako wano okuva ensonga zino ezaabaddewo. Olabira ddala nga neero si eri mabega wa kintu kino, ng'ate LC yennyini ye yakulembera abantu bano. Mwami Mbogo wa poliisi wali yajja n'atugamba abantu bano batuufu, mukoddomi wange yaguze, era ensonga zino ŋŋenda kukola ki, kuzibeeramu nzigonjole. Twamukubidde ne tumugamba jangu olabe abantu be waleeta. Mbogo n'okutuusa kati tannabakola ki, kulinnya wano. Ndowooza ali eri asanyuka agamba bakoze omulimu gwawedde gwe kyetwayagaliza embazzi kibuyaga yakoze eki yaaso. Embeera eno tuyinza okugamba yakinnyika ggobe. Wonna we tulambudde mu myaka omukadde gy'alina, ng'olaba yavuddeyo n'abaako ky'akola asobole okuba nga talumwa njala, tabulwa kasukaali, ate omuntu n'ajja n'afuuyira ebirime bye. Ekikolwa ekyo tukivumirira, kya butemu. Mulaba gye tutambudde nga wanene, singa basanzeeyo omukadde olowooza ki ekyali mutuuseeko? Omukadde kati alina mu kutya nga takyasobola kutambula kujja eno. Naye kyakusaalirwa nti omukadde ono atutegeeza nti wa myaka 80, ate kitaawe ye yagula ekibanja kino. Katulaba nti bamazeeko ebbanga ddene, ne bw'obanga tolina kutegeera kumala, waakiri olaba nti omukadde ono yeetaaga obwenkanya. Nvumirira abakulembeze abeekobaana n'abantu abanyigiriza abakadde nga bano n'abantu abalabikanga abeetaaga okuyambibwa. Omukadde atutegeezezza nti ku poliisi ekibanja kino mulina okumanya nti Omutaka Ggunju mukulu w'ekika ky'Obutiko kibanja yakisikira ku kitaawe. Tunuulira emyaka gy'Omutaka Ggunju ne bannyina bano, ndowooza omuntu yandibadde awa ekitiibwa waakiri omutaka oyo n'agamba tutuule. Waliwo obujulizi obulaga nti Omutaka Ggunju yawandiika ebbaluwa n'agiwa DPC, n'agiwa LC, n'agiwa n'oyo eyeeyita nannyini ttaka, ng'abagamba nti mwetegefu okuteesa nabo Bale n'embogo yaleeta omuntu mbogo wa poliisi nabo n'abawa ebbaluwa naga nti ye mwetegefu okuteesa n'abo abeeyita bannannyini ttaka singa baleeta ekyapa nga kiri mu mannya gaabwe. Naye ate nga tonnaba kuleeta kyapa ate n'ojja n'ofuuyira ebintu bino, ekyo tukivumirira. Njagala okusaba abapoliisi bamanyi okunoonyereza, naye ebyo ebitabayamba bye batawulira nga tebibakolera, nga tebijja kuleeta nsimbi mu nsawo zaabwe, tebabikola. Singa olwaleero byadde bannuupu nga baagala kukuba lukiiko, bandibadde bazze dda, bandibadde bakutte dda n'abamu ne babasiba. Naye abakadde bano bamanyi n'abantu abo abakudde abafuuyidde ebintu bino, naye tebannaba bakwata, bakyanoonyereza kubanga ndowooza tekibakolera. Baagala abakadde bano banafuwe, bapondooke, babiveeko. Njagala kusaba DPC, nina obwesige mu ggwe okutuuka nga nkitegedde nti sikyasaanidde kwesiga abantu abafuuyidde ebintu bino. Olina ttiimu enoonyereza, tekyetaagisa rocket science ng'omukadde akugambye nti gundi yajja n'akuula ne mugamba lwaki okuula kasooli wange, kati ate olwaleero bafuuyidde. Abantu abo bandibadde bakwatibwa. Ekintu kino tekibaddewo leero yokka, naye kibaddewo ne munnaye gwe nasikira Haji Sekka, era ne babagoba baddungu ne babagoba. Awo nno njagala kusaba.